Yes, tugenda kubanga tolekera ate tulabe bitya oba butya webyatambula. Mbajjukiza abaami, abaami nga mwena mwena muli eyo, mutuufu muli bansindika njake. Ate nze mbabuulira omusajja atamalaako n'omukyala abatakububira ako mukategeere. Kubanga n'obonaabo ogenze walala era jagambo wahi. Agende n'abo abasseeko ku nnyonta kuba abaamanyi toyina ky'ogenda bbawa ky'amaanyi. Naye omusajja ng'omalako n'oba osuze safaali omukazi akukubira essimu n'akugamba mukwano okomawo ddi munnange ngenda kukomawo nkya at least ko kanenye bbaasi nkusange tusuleyo ffenna kubanga ayina ebyamaguzi ayina ebyobugagga ebiri mu ggwe byali mu kububira byatayagala omukyalo omulala agabaneko ennaku zina abakazi bakola balina ssente banoonya abasajja abamalako kati manya nti woba ggwe oyina amalako kitegeeza oyina mukumanga kalira ka mwana nammwe abakyala mu butuufu tekitegeeza nti gwe olw'okuba omwami amalako nti yeyekayeka ye yalina ekizibu nedda naawe osobola okujja n'ogamba Segawa nange mu butuufu njagala kutereezaamu wano ne wano ne wano abakyala mubeerayo ng'ensekeza mmwe zaazibikira mulina ebizimba kunnabana mulina biki ne bitta obwagazibwa mmwe ne mubeerawo mu wiiki nnamba nga feelings ozifunako omulundi gumu ne weebuuza oba kiva kukyo bakiva manya ekizibu okirina jangu tongeze feelings zo saako n'ensulo omwata osobole okuba nga zeggula omwami omusanyuse nkubuulira nawo n'amugamba njagala za nviiri olw'okuba omusanyusizza alesika ajja kulya looni asobole okuba nga akuwa weetereeze kale abaagala okusala omubiri sijja kwogera bingi nnyo mu kusala mubiri kubanga eyalaba vidiyo zenkadde n'olaba wenenkana n'olaba ne kati muno mwenjogerera mu lugoye lwe lumu osobola okugamba mutuufu omusajja kyayogerako mazima omusajja yasala weiti omusajja mutono ayina figa yeeyo nange nandiyagaddeyo so totya olw'okuba oyingira kilo 10-12 manya osobola okuddira ddala ku kilo 89-70 n'olubuto n'olusalako n'emikono negikendeera yes abatawanyiza oludde bwa ausas nammwe kyekimu munkubireko tujja kubeera nga tubasindikira ddala eddagala pressure sukaali kosa nammwe abatawanyizibwa amannyo ojja mulimu kulimu olw'ensonga agaayo ebiwuka bigalya mwattu funa eddagala ligenda okutta ebiwuka ebyo amannyo ago gasobola okuba nga ne kukala yaago entuufu gaddayo leka kubeera n'amannyo gayeru nga buli akutunuulira agamba bannange ennyumba yange yaguba langi yaguba yali enjeru kati eringa amannyo ga gundi nedda lekera okubeera ekyokulabirako ofune eddagala ligenda okutereeza bulungi nnyo kale omwami Geoffrey mumujjukira nga mukyala wa mukompleyiningako olw'ensonga nti yali amuleetera obulwadde era nga ye omukyala agamba nti nkooye okwekebeza obulwadde naye twasobola okugenda mu maaso n'okuzuula wa omwami ono gyali akolera obwenzi omukyala oyo gwe mulaba ayambadde oba eyeesibye akaleesu aka fulaagi ya Uganda oyo yali neeko era nga be bamu ku bakasitoma be Geoffrey kosa n'omwami Luzinda Yeah, I take a yeah, but yeah, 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 y
Chia bikamula da seeds. Zawa nena atemba o. Kukakasa. Mwena wikito na mwala wako? Sina mwala wako. Nesu kwa wikito na kwa hili. Ha? Chima iti kanto gwe. Chima na. Alai kanto gwe. Soko je. Nyama. I don't know. Nina misuze wano lero na yote. Zeta zeta ziku suza guru mjita chusu. Zechari yo. Toche sosa nina gwe lero gwe. Nina laini gwe. Nika tika mpoko ze. Mnumunu guno suro guva. Ha. Nisa bula na yote. Ato nivade nina plani. Plani chi. Mwa yi mwana zende mwa ngoyo wakai. Tabi nkoli laga wabikola. Ha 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 ha. Alors vin kolera na mwe mara ati mwana obikola ne bijja muro kono. Eya tumulabawo ng'agenda maaso n'okubanga asoosootera asasula ya kasente ke n'asobola okubanga afuna essanyu bwatyo mu ssanyu era jjamu n'obulwadde bwatwalira mukyala we waka kale birabe. Ono okumanya yali mugabi wa saza. Mwattu Geoffrey kosa ne Luzinda bali ba mukwano. Era Luzinda buli yafunanga obutakkaanya mu makaage. Bwatyo yeesitulanga bukolokolo naye najja ow'omukyala y'omwono. Omukyala ono mwattu ye yali yeenogera ensimbi mu bakasitoma baneeno ababiri kossa n'abantu abalala abajjanga ewuwe. Era ng'ennyumba gy'olaba etali nkuba ya pulasita nga waasembeza abagenyi be oba nga waasembereza bakasitoma be ku buliri bwe bumu, ku mufaliso gwe gumu. Si bineeno nti ate embaawo zinaamenyeka wansi ku ttaka bannange ensi egenda eggwaamu ensonyi. I'm not sure.
Uyo mukazi muveko nze wojja waneno. Kimanye mbadze kujja konna. Banna ngenzo kula mu kupo abika. Sikusi ngazindi ubi. Ngamba akangikanye neno nyowezi kuwezi gobera. Nze wewe. Ochimanye nze stress nzigobanga rukatse anza kumala kenda kwe mukazi nadeyo nakulekanya nakulekanya nze wendi waneno. Nto bra nange tamudde kula pa nyango wa. Olw'okuba omwami ono yavanga ewaka ng'alina obutakkaanya ne mukyala we. Bw'atyo yasalangawo n'agamba waayi kaŋŋendeko ebbali era nga talina walala gy'agenda okuleka ewono omukyala eyasalawo okweryamu ssente. Bw'atyo bwe yatuukangayo anaasulayo ndowooza aba asasudde ekiro kiramba. Wanonono kosa ne mukwano gwe anti ye agamba nti emmere emu mutuufu tegeza muntu ate era erumye enjala. Wano baasisinkanangayo oluusi babiri era nga boolabaawo. Kyokka wala eruzinda oyagalidde Kampala wano oli munsaba sokombulira ebbanga lino olyobuze ngeddala okulya wali eno kyaka oli kantu bumegeta. Naye mwattu okumanya ng'abantu tebalina nsonyi ono mu kifo ky'okufulumamu ne munne yeetereeze yagambanga nange njagala kubeerawo mundeke mpummule sigenda bayiikiriza naye nga mazima ddala odda otya munno by'amaze okubanga alyamu agusige makombo munansonyi okozesa olulimi naye bano ababiri mbutuufu ate bo kye baali bafuuse kyali kisusse okubeera ku bantu ba bulijjo nga kisusse n'okubeera ku bantu abatategeerekeka ate nga tetuyinza kugamba nti balalu wabula nga bakola ekintu kye twandiyise ebyambyone. Mbaddeyo olutuuka naawe imanyi abaana bano zina ddala omwana owa andalula maka bannaye akanaaatotya leero naze ndi mukakamu leero uzindu namanyi okukamula kamula bannange kakyawera muzina tofulumye muko wamezi jatwalikiriwo ebintu byaffe mutani kenzatsiwulira n'amatunga zigabisetotidde sasitidde siwulira olina ensoni kasa muzinda nze munaye nazenjakabe
Nasemba yokumanya kibisabusabu bizizi wagenze ko mujimu. Mpola mpola. Eh. Muri mu mwana. Eh. Semu. Uno muza. Etutsa. Selera. Eh. Naye zitokoliente. Ebyo nanga bishali. Ah. Atandi sentege de jola gatoti ya. Naga maze ankomani. Eh. Ntena. Kakati omeje kwindokola. Selera no. Omeka katiti. Ula wasi. Eh kutula no. Kugira ngo ogize. Ndo no bana. Uh-huh. Using the habit, the talking called a yard. Only a child. Make a cut of money. Was it clear? Quiet. Never mind. Little saga missionary. Uh-huh. They got a style. They got a doggy. So my sinner just a sovola. What is it? Chopaz, we are very bound in Tabuka. Hey, you get that to get a money, you'll get that. I got a visibility. You see. Sente, nda kudepositinga. Tutya. Deposti. Wadechi. Nikampunyigireko. Mhm. Beka. Aha. Sino teriko? Aha. Beka gwe depositinge. Kamputereko wanakaja wadechi. Kali. Ongo mizao. Kugumba bichinze na gamba. Nemba sizina majamu alali. Mhm. Ozirali? Nti dad. Kati nyitu. Kugira no gira. Rocho nera dikira ze uwo. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 8 2. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Sente ekula mulamu. Tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Segawa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa.